Ali mu love tategeerekeka n'ogamba ono ali mu biki. Muguzeeguza abantu eyo. Tubatunuulira tugala bannoono byalimu. Eri abaana bawambibwa, eri abaana bafa, gwe oli mu biki. Muguzeeguza abantu bakomuledi bayogeranga ebintu tebakyabyogera. Olaba biyite eno mabbali ali bw'ati tategeerekeka. Waliwo abantu abatagulibwa. Waliwo abantu eno generation mulimu abantu nga tebagulibwa. Bamanyi value, tumanyi value yaffe, tumanyi eggwanga lye twetaaga. Twetaaga eggwanga nga buli munnansi alina eddembe mu nsi ye, ng'obuyinza buli mu mikono gy'abantu. Eggwanga Pulezidenti Kyagulanyi lyayogerako, obuyinza nga buli mu mikono gy'abantu. Nga ne bw'obeera mwavu, bw'ofuluma ebweru bamugagga. Kasita ofuluma mu kayumbako bw'oti ng'oli mwavu ewaka, n'ofuluma mu kayumbako bw'ogenda mu public oba mugagga. Lyeggwanga lye twetaaga. Naye mutunuulire ova mu n'abagagga abali e Uganda beeyita bagagga bali awo batambula bagize obubuto buli bwe buti balowooza bagagga banaku, banaku bavundu, banaku bazibu. Beeyita bagagga olw'okuba yazimbizza akabuto n'afuluma ebweru. Bw'ofuluma ennyumba yo n'akabuto ko manya bodde mudda mu public oli mwavu lunkupe. Ebiguudo birimu ebinnya, ebiguudo bifu, enfuufu egenda kuba obukooti bwo, enfuufu egenda kukuba, ogenda kukola ki? Tewali. Ke kaseera buli munnansi waali abeeko n'ekyakola okutaasa eggwanga lye. Taasa eggwanga lyo, obaako n'ekyokola ku lw'eggwanga lyo. Tweweeyo ku lw'eggwanga lyaffe. Okitegeera? Abagagga abali awo e Uganda, olw'okuba yazimba ekizimbe kye n'ateekako ekikomera, yalowooza ali bulungi. Tosobola kubeera bulungi ng'abantu abakwetoolodde bonna baavu. Oli mu mbeera ggwe mugagga ali ku kyalo, kyokka abakwetoolodde bonna banaku. Bwe banaakuteega ekiro, bwe banakuwa obutayimbwa, bwe banaakuyingira ne bakubba, ggwe ne famire yo munaasigaza obulamu. Abasirise mwenna mwenna, buli muntu yenna asirise ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga akolera Museveni. Y'omu eyegatta ku banyigiriza abantu. Oyo yenna asirika essaawa zino, gw'olengera ng'ali bw'ati, awoza tebinkwatako, y'omu ku beegasse ne nakyemalira mu kutulugunya abantu bannansi. Mu kaseera kano ke tulimu ng'eggwanga lisaanawo, ng'abantu bawambibwa battibwa. Ne bakwata omuntu ne bamusalako obusajja, ne bakwata omuntu ne bamusala ne bamuggyamu enjala, ne bakwata omuntu ne bamukolobola omubiri gwonna ne bamukuba, oluusi babakuba biiso bya butwa, abantu baliyo bavundira mu makomera. Gwe n'osirika, obwavu buluma abantu buyitirivu, embeera nzibu nnyo, ebiguudo bifu, eggwanga abantu balibba, n'owulira enguzi, oli yatutte biliyoni bwe ziti, n'oli n'atwala biliyoni bwe ziti, beegabidde gabidde eggwanga baalitundatunda dda, beegabidde buli kimu, n'osigala ng'osirise. Manya gw'obeera omu ku abo abanyigiriza. Nze era bwe mpulira omuntu agamba nze kale ebyobufuzi kale sibiriimu, ndi neutral, sirina. Allahu Akbar. Tonkubiranga essimu ng'owooza mbuze. Akaseera ke tulimu tulina kwogera lulimi olwo. Twagala change. Tutunuulidde pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yekka gwe tutunuulidde, tetulina mulala. Oyo bw'akwatibwako eggwanga lijja kuba livuunikiddwa. Bwe bu tubate kati obulamu buba buki? Kati obulamu bukugasa ki gwe Munnayuganda nga Kyagulanyi taliiwo? Ogenda kukola ki? Bonna abaliwo betulaba abaliwo tebategeerekeka. Abantu bonna bali mu Museveni bali awo, bakulembeze bemulaba abakaza bali mu kati ani? Oyagala kujjako Museveni, abali abalala abatunatunula ojja kuzzaako Museveni mulala. System ebeere bwetyo, bakakkala kataago, bakakkala kataana. Kyokka waliyo abalala eyo beefuula ab'enkyukakyuka, naye nga bonna be bamu ne Museveni. Ojjako Museveni, ozzeeko Museveni. Tutulina pulezidenti omu ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ogu! Ogu! Omu bw'ati oyo gwe twesiga, ye yatuzibula amaaso, yalabisiza abasajja abo, yabatuuza essaawa zino obunnaginnagi. In fact, ssente ze bafulumya, ze bamufulumizaako mpitirivu nnyo mu kuslowingisa struggle, mu kukakkanya enkyukakyuka. N'olengera abantu abakuba enkyukakyuka. Ababaka ba paaliyamenti bonna abali eyo abali enguzi, waliwo ne ssente ze babawera mu nzikiza kukakkanya bantu eno. Bannange mukakkane. Era bw'owulira omubaka wo ng'ali eyo avumbeera, oba kansala awo oba ani, Manya akolera Museveni bamulyawo dda. Gwe munnayuganda olina omanya nti ennaku yo gwe n'ennaku yo gwe ebizibu biri ku ggwe. Tobeereyo n'obeera mbu obwesigwa bwange mulina mu mubaka wange. Nze bannange ndi ttiimu omubaka gundi. Nze bannange oyo mubaka wange ha oyo abinjogerera teri abikwogerera. Essaawa zino singa baali baddala ne mu parliament singa tebaliiyo. Kati bakolayo ki? Mwe mulowooza parliament essaawa zino eyamba ki eggwanga? Tewali. Okuggyako okulya ssente z'omuwi w'omusolo basasulwa buli mwezi 400 plus ku ggwanga nga bwe litunula bwe lityo 400 buli mwezi ne babawa. Ne babawa. Bannaye sirina moderator wano. Obuwuuta bubuno buzze oba buvaawa. Kati laba ono simanya ye Kibuzi. Olwo ne kano kaakano ogenda obutunuulira obufeesi era nga tebutegeerekeka. Olwo akafeesi nga tekabangako Kannayuganda. Kati laba ono yeetuuma erinnya lya banne. Wali obadde kwalina omukisa gwe ku maaniina. Laba n'ono. Banne buli wano buyitirivu laba kano. Bufeeka akawunti bulowooza tetubumanyi. Onaabuuza obuwuta bwe buki. Ani wano moderator kyali wano. Beera waawo saagala bano banzije ku mulamwa. Bw'oba oli moderator ŋŋamba nti kw'oli. Obu blocking abantu tetwagalawo basiru, twagalawo bannansi bokka, bannayuganda bokka. Bw'oba toli munnayuganda olina kuvaawo. Bino biba tebikukwatako. Neffe obuwuzi obumbuleka ne tebulina makulu. Nze ne comment era comment bubeera mu comment tebusobola kwogera, bubeera omwo nga kakwata essimu ne kabeera bwe kati, bubeera nga mmese. Bombo kirati. Ekiwamba bantu kifuuse ekiwamba bantu. Ate nno tebitandise leero. Bino ebintu byatandika dda. Dda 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 nno. Abantu bavudde emabega nga bawambibwa kuva Museveni bwe yayingira mu ggwanga. Omanye eggwanga baliyingira mu buyingizi. Bwe bubu bayingira mu nsi nga nabo tebagitegeera. Oba bafuutuka gye bafuutuse ne bayingira mu ggwanga lyaffe. Batuukira mu kutta bantu. Bino ebintu tebitandise leero. Abantu baayagala dda enkyukakyuka kuva dda ng'abantu baagala enkyukakyuka. Era bazze balondanga, abantu badde balondanga. Abantu nga bakuuma obululu. Tunuulira ku mulembe gw'Abesigye, abantu twakuumanga akalulu nga tubeerawo bwe tuti tetuvaawo. Kyova olaba tugenda mu protest vote. Kalulu ka kwekalakaasa, kalulu ka kwekyanga. Olumala okulonda eggwanga lyonna. Buli munnansi waali asituke. N'obusungu bw'olina bwonna, n'obuwavu bwonna bwe bakukalakase, n'ebintu byonna bye bakukoze, bwe busungu bwe tugenda okukozesa mu protest vote. Kutaasa ggwanga lyaffe kubanja buwanguzi, kubanga tugenda londa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nga bwe yawangula mu 2021, ne kati agenda kuwangula tayimuuzi. Olumala okulonda teri kuvaawo, nga bwe kyali e Kawempe North. Either okutulangirira mu mirembe, oba okugaana ffe twerangirire. Yes. Kubanga bannaye bino tebijja kuggwa, n'owulya gundi bamuwambye, n'owulya gundi bamusse, gundi bamuwambye, gundi bamuwubutwa. Ate nno bano abasajja, nze era nsaasira n'abakyabakolera essaawa zino, kubanga n'abaabwe babattiramu. Essaawa zino gw'agamba tebinkwatako, bajja kukeera ku makya bagambe bannange abantu tetwagala bamukuŋŋaane batufuumingeyo awo akawuka oba ekirwadde. Ate nga kirwadde kya ddala kibakalakate kibatte kibatte omu ku omu. Kati tekijja kulondamu nti ate ono waffe ono si waffe. Kyova olaba olina kukola kyonna. Bano abasajja bakola kyonna as long as kibayambako bakuumira mu buyinza. Basobola okukola kyonna as long as kibayambako bakuumira mu buyinza. Kyova olaba nze oluusi benda babali oluusi babeera wano mu comment section abalala babeera eyo, naye si bannayuganda, si bannansi. Ebibaasi biyingiza abantu buli lunaku. Biyingiza abantu. Kati ne babeera awo n'olowooza bannange oba kiki. Naye nga 95% Bannansi bonna bakoowu. Kati 5% esigaddeyo be babakozi ba Museveni n'abalya mu ngalo ze. Abantu bonna bakoowu, baagala kununula ggwanga lyabwe. Abantu gwe mulamwa gwe baliko oba wa ne bwe kiba kyalo eyo munda eyo, ne bw'otuuka munda eyo mu Bushenyi eyo munda, ate bo ate bakoowu nnyo. Akaseera ke tulimu Munnayuganda baako nekyokola kwetegeka kununula ggwanga lyo. Kwetegeka nno, kwetegeka, beera solid, beera strong, beera mukambwe, totiisibwa tiisibwa. Eno generation yaffe kutaasa ggwanga lyaffe. Bino munnange TV tojja biwulirako ne radio tojja biwulira, era tosobola biwulira ku TV ne radio kubanga byonna byawambibwa. Ffe tulina okubyogera, naawe gwe alina okubyogera, teri agenda bikwogerera. Byogere, mbyogere, buli muntu abyogere, buli muntu abikole. Okwogera nga kuliko n'ebikolwa. Kyova abatagala buli kadde banoonya, naye ne banoonya omuntu atalina na muntu. Bino ebisajja bidongo nnyo, bano abasajja bajega. Nonoonya n'owamba omuntu atalina mundu, omusanze mu maka ge, musajja wattu, naye ng'ayogera bwogezi, n'omusanga mu maka ge n'omutwala. Obujega okimanyi, bano abantu obujega bwe baliko nabo bennyini tebamanyi. N'owamba omuntu n'omutulugunya n'omuteeka mu basement, talina mundu. Kyokka muyine mundu zonna, muyine ki? Kati kunze naawe ani abeera omutiitiizi? Batya nnyo. Ate kano akaseera ate nabagambye kasita nnyambala akakofiira kano kano maama nonsala mu maaso nga nkambadde mu luno olutalo lwe tulimu. Kamalo, okay, ono kamu blocking agambye simanya student professor, ate ono bambi tasobola na kuwandiikako linnya, tamanyi luzungu wadde Oluganda. Naawe nkubulokinze, toliddamu kundaba. Kitegedde kyekyo. Si bangi nno nnyo, batono, baba batono. Naawe nkubulokinze. Naye lumu nja kukolayo live nga ya bannamagye bokka.